Bobi Wine kyakoze munnange ate London kibadde kikambwe nnyo. Ennyimba ezimu nga Uganda kw'ossa na wali nti nno naye nze wendi munnange wali abantu banyumiddwa nnyo, abantu babadde bangi mu kifo bamusanyukidde okamalako obumazi. Byengenda okubeera nga nkutuusaako ko maaso awo Dr. Jose Chameleone ye abaddeko ko mu kifo ekimu eno, kw'ossa ate ne King Saha ngenda kubeera nga mbikutuusaako ko maaso awo. Kakasa nti no osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo. Bampita Geminati sizira ku Geminati Yugi mu byonna. Kansooke nkutegeeze nti omukulu Bobi Wine wali munnange ate mu Yugi Festival kyatambwidde ddala muganda wange Welo. Kakati nno alina engeri gy'alumizzaamukko wali abateesi ne ŋŋamba oh my god Bobi Wine bannange nga taggwaayo. Akakasizza wali akayimba ke munnange, naye nze wendi awo sigenda kubeera nga nkamalayo kayimba munnange. Ku sayidi y'emu n'abakubamuko ate akayimba kano aka Uganda. By the way, Bobi Wine kye yakoze actually yabadde ng'ali kubivuga naye ng'alina engeri gy'abadde ayogeramu ebigambo naye nga muganda wange nga biwooma okamalako obumazi nga bwogezako okulaba. Of the independence generation, the grandchildren of the Obote generation, the grandchildren of the Beni Chiwanuka generation. We are the grandchildren of that generation. And yes, we are the grandparents of the future generation. So we must, within ourselves, find solutions. Those that rule over us don't care about the next generation. All they care about is the next general election. Yoyo nno munnange ate omukulu Bobi Wine ku sayidi y'emu King Saha naye yabaddeko ko mu kifo ekimu nga bw'ogezaako okulaba. Oyimba bayitani abegomba mwekubire ku bugalo muri bagezi wapa abegomba muri bagezi kati bategedde bulungi nnyo kye mugamba tugendemu awo kati bakube. Ali kanoni komba Ali kanoni komba naye mwattu yabakubye munnange ate omuziki gwe bwe yabadde ate munnange ate mu kifo ekimu nga bw'ogezaako munnange ate okulaba akatambi ako ku sayidi y'emu n'enkyekingako ko Chameleone.
yabaddeko ko n'ekifo ekimu wali muganda wange Kamiliyoni muganda wange musajja ate naye wa ttabbu okamalako obumazi alina engeri awo omanyi alina engeri gy'assaamuko eddoboozi awo n'ateekamu bbeesi awo muganda wange n'owulira ddala nga byayimba ate mwattu binyuma okamalako obumazi yoyo nno munnange ate omukulu Kamiliyoni leero bwe nti munnange ate bwe mukyekinzeko esayidi wali King Saha kw'ossa ate n'omukulu munnange ate Bobi Wine e London nja kuba nga mbikutuusaako munnange esayidi eyo kakati nno kakasa nti nno osubscribinga kw'ossa ate n'okulakinga vidiyo ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala.